Achia kumide ku Prejan Media kugamba nti chokola chamanyi mukwano gwange. First of all, soka usubscribing, soka usubscribing awo wansi. Amauli ye manji nyo gena kuba muganda wange. Ogasanga wano, gaga kagwawo mu gwanga Uganda, sina chindi, nobeliwe gwanga. Kakate sazino wenjo gerira, kumanya lulu unjo changkuli ya stedele na kutedira. Bulija wa ntubebu uzantino, mwami maninangi dukitamu za sebunya. Ayanda na musawo uvane da, chimazo kubanga chite gereka, ntionako olwa lero, kumachago onako olwa lero, omusajono dukitamu za sebunya, amazo kubanga atikirwa, momisomo je eji gunde gunde, ejimazo kubanga jiko mfami ingibwa. Bulija chitegeza dukitamu za simusawo atukiri doba gumide, chasegeza musawo nenga tera simusawo gumide, kakato nakulwale wetu onjo gerira, omwami dukitamu za sebunya, amazo kubanga, atikibwa era ndozo mulawa mukafana nyinganyime bulungi nyo era kati musawa wedde emirimu kakati buli muntu yebuza sente zakola omukolo yazijjawa yabaffe zavawa oba byali mu government tebanga byali mu abanene mu government kati munange muganda edikenza kakane police asale ku police olwensonga omukyala Dr. Hamza Sebunya amutwalide ddala Kenzo tubaku tikida yo mchala ba mutiki umami ba mutiki de Dr. Hamza Sebunya. Tebanga government baya bikwata muko kubanga mukono gunukuta ambulia dala maso. Era chovulanga edikenzo ya raja ni government government where ya you. Ngarabi kedikenza manya mazima mu government edabi kechinu chino ya chukwata mwe chio mukono. Chari mabarene mu government. Nenga mambi gemba zofu na gego kubanga mukulu Dr. Hamza Sebunya. Amazo kubanga atikuwa mumi somo je. Era kati Dokita awedde emirimu nnyo mukunkufu nnyo mu nsonga z'abakyala ne kale we tuyinza okugamba Kongs Dr. Hamza Sebunya webale nnyo kubanga otuuka kuno olunaku lwonaku olwaleero webale nnyo balire dda tukuyozaayoza bulungi nnyo bambi mu commentinga katumuyozaayoza okubanga bamutikidde don't forget to subscribe